Ekivvulu kino ekitegekeddwa Abayindi abeegattira mu kibiina kya Tamil Sangha mu Uganda kigendereddemu okulaba ng'ensimbi ezikivaamu zikozesebwa okuyamba abaana abali mu masomero ageetaaga obuyambi ssaako bamulekwa n'abalala. Kivuddemu ensimbi obukadde 20 era ne ziweebwa abayizi bano. We organized under 15 tournament national level, even for cricket also we are doing some supports. And this time we organized this program to support the orphan children. Actually we selected, we are giving 20 million for charity to the orphans. Omugenyi omukulu abadde Katikkiro wa Uganda Dr. Katikkiro Rugunda ng'asiimye Abayindi bano olw'okwagala bannayuganda ne batuuka n'okulowooza ku abo abatalina mwasirizi. Support those who are less fortunate. I delight in the fact that American Kenyan Tamil Sangha. Abalala betabye ku mukolo guno ye mubaka wa Buyindi mu Uganda Dr. Ramesh Chandra, saako wa Sri Lanka mu Uganda Kana Nathan n'abalala. Abasinze okuyimba n'okuzina bawangudde ebirabo. Josephine Saint Semfuma yakusakidde eggulire lino Club Kede TV 1.